Wiiki ewedde, Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, Dr. Steven Kazimba Mugalu, yavaayo n'ekiteeso ekisaba abakyala okuleka ekiramo nga kirambika bulungi omuntu ki gwe bandiyagadde okudda mu maka gaabwe singa baba bazaaye. Abakyala kambawo amagezi, kola ekiramo era teekamu mu kiramo kyo nti singa nfudde omwana wa mwannyinaze alijja mu maka gano. Gwe njagala saagala mukazi mulala ajje mu kisenge kyange. Kola ekiramo kyange. Ebigambo bya Ssaabalabirizi bino ebitamanyiddwa oba nga yali anyumya mbunyumya oba nedda bireeseewo okukubagana empawa mu bantu ng'abamu bakontanye n'endowooza ye. Laavu kyeyo kubanga laavu otandika n'okwagala n'omuntu mpola mpola n'omukwala n'omukwala n'akutegeera n'akukola ki nemutegeera kati ananeeta buleetezi nga aleetera embuzi eginewayo nti yina ennume ne bandetabuzi ne bamunaamunsuulako ekyo nze ndaba nti tekisoboka. Kakati oli aleese muganda we kati bw'aba ntadde nga muganda wate yagenda okukola akavuyo konna konna akasembayo nkomekereze nga nze sifunyeeko n'abaana bonna bonna tebafunyeeko abula ye ng'agenze bugenze. Kimu kyakubiri akula ng'ayinayo n'abantu abalala bamukola ki abamwagala ebbali baboyfriend baakuze nabo baani akuze nabo nze andabidde mu myaka gyange gya bukadde tukoledde maali ndi mukadde kadde awo wakuwera n'obutwa mu mmere. Nze ensonga eyo si ntuufu olw'ensonga omwami bwe bagenda okutegeregana nga bafumbirugana ono ate aba teyaliiwo kubanga ate bino ebyobusika biba tebiinawe bikwataganira ku mukyalo omupya agenda okujja mu maka ego. Wabula waliwo n'abakiwagidde nga bano bagamba kijja kuyamba nnyo naddala okukuuma ebyobugagga by'abaagalana bye baba baakolera ebbanga nga bali bonna awamu n'okunyweza enkolagana mu maka gombi. Ekintu ekyo baatukoze bulungi nnyo njagala kiyitemu n'okuyitamu kubanga abakyala tuva wala nnyo nga tubonaabona ne babba baffe gye tuba tuvudde ne tukulaakulana ne twezimba ng'abantu aba ababiri naye kasita oba ng'ovudde mu bulamu bw'ensi eno omukyala n'ava mu bulamu bw'ensi eno abaana bo tebafunamu ne famire yo tefunamu ng'ate nze mba nsobola kubanga nnaami ekiramo kyange nenkwata ne mmanya mu famire ye waffe nti mulimu omuntu omulungi bw'ati ne bw'ati asobola okulabirira abaana bange n'omwami wange n'amaka gange. Endowooza ya bisopo gye yatuwadde n'ayirabye nti erudda yandikoze kubanga oluusi mutobe n'omukyalo oyo nga mulina ebintu bye mukoze ebyenjawulo maama w'abaana bo tusomiramu abaana bawera kakati ate baba bakufunira omulala nga mutuufu ddala asaanya adde mu bigere ebyo ekisoboka ne muteeka enkanya. N'abakwatibwako ensonga z'abakyala bagamba kino kikontana n'eddembe ly'obuntu nga bwe lirambikibwa mu ssemateeka. Ssemateeka mu ssula ery'okuna alambulula bulungi eddembe ly'obuntu era nga tugamba nti nno ekyo kikontana n'eddembe ly'obuntu. Abakyala asobola okulamira ani asobola okudda mu kifo kye mu maka ekitali kituufu mu mateeka kuba omuntu bw'afa ne we tuba bafumbo kiba kitegeeza nti enkolagana yange naawe eba eweddewo kubanga oba ofudde kitegeeza mba sikyali mukyalawo oba mba sikyali mwami wo. Omuntu oyo gwe ndeseewo aba n'eddembe okuddamu okulowooza okuwasa oba obutawasa. Susan Baluka munnamateeka okuva mu kitongole kifida ekirwanira eddembe ly'abakyala agamba newankubadde ebikolwa nga bino si bipya gye bali agamba ekyabakulembeze okuvaayo okukikkaatiriza kigenda kusajjula embeera. Abantu abamu bayinza okulowooza nti nno bino bintu bya kusaaga naye mu butuufu bannamwandu actually babasikira. Bwe tubanga abakulembeze baffe abanaddiini abakulembeze mu by'obufuzi ab'enjawulo bagenda nga boogera boogera nnyo oba bawa obubaka obutumbiza enkola eyo ate bugenda kuba bukola ki businga kukosa bakyala kubanga era abakyala ebiseera ebisinga be batabeera na ki namaanyi ga kubageininga ngeri ki gye batambuzaamu obulamu bwabwe ng'abakyala naddala bwe baba nga baki bafumbo ne babbaabwe baba bakoze ki bavudde mwene ensi. Bano basabye Ssaabalabirizi okwongera okwekkaanya ensonga ye aveeyo okulambika eggwanga ku kituufu. Nazzi kuno mu nnono ya Afrika omukazi bwe yaserengetanga e Kaganga ng'omusajja abadde yamusasula famire y'omukazi kyagikakatangako okumufunira amuddira mu bigere okugeza nga mutoowe okwewala omusajja okuleeta omukazi ayinza okuliisa abaana omukazi be yazaalayo akakanja.